ekigenda mu maaso wano be baana ba sikiringi tuli mu welding baana ba welding wano tuli ku Bigaba Skilling Center abantu balaba bonna bali active bagenda mu maaso n'okuba nga bakola ebintu eby'enjawulo omuli enzigi amadirisa obutebe nga olirabaawo byonna era be bano bawo balabaawo bakola ki bagenda mu maaso n'okuba nga bakola ebintu bino kati wano ali mu kookya nga wobiraba Mr. bigenda bitya wano ekitambula wano kiki mugenda mu maaso okukola awo kola dinisa weewo tumaze kukola efurashinga abantu bakola dinisa kati tuli kuzimba fulemu yayo fulemu ya dinisa ekintu kyonna kyonna oba okitandika okuba ngaosoka ne fulemu nabakumaliriza fulemu ya dinisa tuba tujja kuteekamu zi bagazi kyeki olwo bagazi weewuuma obwo obubeera mu madinisa obuyitamu nga bulina design buno obutera okugwawe buti mutegeero kola kyebayita gun sport nsobola okuba nti nsobola okupima oba osobola okujja n'okirabira sport kati olwo kibanga ki sport kubanga okuba nti otonyezawo katono oba nokebera olaba bakiri mu layini ango mubamu okupima kungi era mu maaso abaamu ka physics kubanga oba okuze osobola okudda n'okiweta nga tekikutawanyiza n'okiweta mu ange ntuokyakalaamuokiyambakoosobanga ate anyezezza kuba wonyweza n'okumenya lumenya osoka n'okubako akaliro katono osobola ogiweta kuba kikuyambako nti osobola ogiweta okoleza shepu yonna gy'oyagala eno omala okupima wonna wonna mujjangu okola bosi nandyagadde okunjonyolako ku kyuma kino ekyuma kino abamu tukiraba bulabi naye tetumanyi ngeri ki gye bakikozesa tumanyi manyi gakyo we kava kozi ebyuma bino ntera kubiraba byanjawulo naye munaye ebimu binkonfusinga transformers neno tulina ebika bya transformers